Ampiriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffeezi nunula omunaku. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita. Nga tumaze okubeera nga tutuuka ku buwanguzi bw'olutabaalo lwe twalimu n'abalwanyi ba Ndodooti. Era bwe tutyo ne tubeera nga twali tufunye n'omukisa okuddamu okusesenkana ne k'omunaku omuwala gwe twaleka ewa kitange kijjo. Olunaku lwe twavaayo nze ne Mikolo ng'akyagenda mu maaso n'okubeera ng'atunyumiza butya bwe yatuuka mu byalo bya Ndodooti. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekyessuula omwana muwala mirembe. Yagamba nti bwe twamala okuggwirayo ku luli lwe twabula yayingira ng'amaziga gamuyitamu. Nyaffe Nassaza yamubuuza oba nga tugendedde ddala. Bwe yategeera nga tugendedde ddala yamusiisiitiza ebigambo ng'amugumya ng'amugamba awonge buwunzi tutuuke mirembe yonna gye tulaze tufuneyo obubudamu. Era nti ye omukadde yali akakasa nti luliba lumu ne tutuusa obuwufu okunona mwannyinaffe. Nti nno newankubadde omukulu yayogera ng'ebyo byonna okumugumya naye ye ng'ali mu kweraliikirira kwereere ku lulwe ne ku lwaffe. Yatutegeeza nti waayitawo ennaku nga ziizo kitaffe kijjo n'adda era bwe baamubuulira ebyokubula kwaffe ne yeecwacwana nnyo era nga kirabika nti waliwo omuntu eyali amuseetuliddeko nga tannatuukaka ensonga eyavaako okubula kwaffe. Mu kwecwacwana okwo mwe yasibirako kaddulubaale emigugu. Kino kyaleetera abaali batukyaye okutuuma essungu n'empalana yaabwe ku k'omunaku nga balowooza nti ye balimirira eri kitaffe. Enjala gye baatuuma erinnya lya Tekozza Magumba ebeekedde nawookeerawo endwadde y'ekiddukano n'egwa mu nsi era muno kitaffe kijjo n'ennyaffe Nassaza mwe baafiira ne balekako omunaku ng'aziyonka butaaba. Aba akyajoota obuliro mutabani wa kaddulubaale n'asika era olwali okukajjala ku ntebe ng'addirako omunaku ng'amuwumiriza ku ssajja ekavumba eryamubonyaabonya ne likokkwa. Olumu bwe baasowaganangamu nga limukka mu bulago nga lituga ate nga bwe lyagala n'okumusalako amatu era nti tababa kumutaasa mangu lyandimusse anti nga lyali lyamwegezaamu dda omulundi. Yalaba bituusaawo olwesibululako bw'ati teyadda ng'akyenkya nakyala nnaabula kyokka tamanyi gy'alaga. Ng'amaze ennaku bbiri zigenda ziwuzuumya zityo kwe kusisinkana n'omusajja eyamuwuya n'amuzaayiza ddala. Baaleguka okumala amazuuba nga gaago okutuusa lwe bagguka mu byalo bya Ndodooti eyali amaka g'omusajja eyamuwuya. Mu kutunyumiza ebyentiisa n'ennaku bye yalaba ng'ebyaffe byali biwero era nga bo baayita mu makubo malala okugguka ewa Ndodooti. Omusajja oyo naye yabonyaabonya nnyo k'omunaku bwe yagiranga n'amulangira nga bwe yeerondera emmombo ze era eggeege eriweddeko amazzi era nti oluyiba lumu emimwa n'amatu ne bigwa anti nga tewali n'ali mumubuuza. Bwe batyo nga bamaze okwa Ndodooti ekiseera k'omunaku yawulira nga bba ne banne nga bawera enkolokooto nga bwe bagenda okwekokkolera namunkunkumba w'ebintu bwe balirumba pyati. Bo oyo yali musajja muzira era nga banne bamwesiganga buvune kyokka ng'atyoboola era ng'anaanuula nnyo ejje ly'abawankula buli lwe lyayogerwangako anti ng'aliyita jje ly'abawakyaka oba emiyeeye era nti olulitukubamu effumu nga tunyaama. Nti nno newankubadde nga bino byonna yabiwuliranga naye teyeerootako n'olumu nti ffe twenyigidde mu jje lya pyati. Ye ng'ayinza kusuubira atya nti n'eyo ku nkuzi y'ensi tutuukayo. Olunaku lwe yazaawukirako yalulombojjako bw'ati. Olweggulo tumale tunyagibwe enkeera musajja nnyinimu yalumalamu kuteesa kafubo ne banne. Bwe yadda n'atutegeeza nga mwekabu ng'enkya ejje lyabwe bwe lijja okugenda okwekolera mu maaso g'omwami Pyati
alabo banga liri fuga za manku saga piati senga gali ye kolera negana uke wabo wago okwe kolobo njolako yayo gerebio sempala angatama nyinti warumba alikulu jamurima mutumbi njinimu ya wama tukamunju na agenda obudde bwacha nga tugenda kukusa mimbi akasana bekakaza kaza nga ne mimbi ziweze ne tugenda eliba naffe tukirire mu kibira okutya abenku nga bwe twali tulaganye omanyi twagenda nga gudula tulemu okutya ennyo luno oba yali kinawuuzi kye yatuwujja anti kumpi ffenna mu kyalo katatu gweyo munnange nga tuserengeta mu kibira nga tutya abanku tuba tuli eyo tukolongola ensekese nga n'obulali buyita kuli kwe kuwulira olwogolo n'akavuvuŋŋano tetwabisaako nnyo mwoyo era nga tulowooza nti tuli wala n'ekkubo naye tugenda okuwulira nga waliwo abakuba akaayo okumpi ddala we twali twatandika okumaga amaga n'okupapa era wano munnaffe omu we yayiiriza amagezi ag'okwekweka kyazira ku kijja mu kamwa nga tusensera mu lukakaba lwa luziziba nga tukukuma ffenna nno wamukipuuli tuba tuli awo tulowooza nti nga bwe twekukumya awakwafu awekusifu ennyago n'engabo binaatutaliza kuba okusinziira ku kukaaba kw'abafumite okubongootanabongootana kw'engabo n'amafumu twali tutegedde nga bweggayeggaye edda mu kiseera kino bwakedde empulira kwe kwekomerera mu ggali omuwala eyali alwadde ensalika ng'agitaddeko eddagala asibizzaawo enjokyo z'ekyayi ajja apipira nnyini naye abundaale we tuli bwe yatema omulanga nti nfudde nnyabo nagenda okulaba ng'olukakaba lwonna luyuguuma okugenda okutemya nti emirundi ebiri ng'abatabaazi abaali bajobanye ensanke baatukukunuddeyo dda tuli banyage munnange olwo nga tutandika kugasaza bibatu ate agafa ag'ekikazi togamanyi galwawo okujja nnyabo tufudde nga yalinga nnyabo tufudde kaabasajja abatabaazi nti bwe mwekolera ne mugezaako okudduka mwenna mufudde ampuliriza omulungi nzikiriza tukomaawo olwaleero olwakadde akatutwala kanti ndiggwa tusisinkane mu kitundu ekinaddirira tumanye wa gye byaggweera akuume atakuumira mpeera.